Banane, Katimbanju nila oruchiko, olwe saza, Busiro, olorio langira, olwaga gubuka. Katona aluito olwe bulemezi. Nganze, omulangira Chimbugwe James. Zese ndebe waruo. Banju nila omumiuka, oruchiko olwo. Naye mbeja za lwangu Victoria. Mbanjulira omuwandisi naye Sava Kisibosa. Mbeja yegana. Namulabye. Choka la bikuasa nze. Nze cha agulaji. Anti otege yanti ya wangu la siya. Ah, webe nono. Inga we nabagambi wa night. Wali woko abadi ya wero. Na inge ilawa chawa. Kueleza. Na uchimumba chimanye chigela maso. Ye, omumbeja. Nakalema proskovia. Nenga jali. Enabiyo nevi gena maso. Abitegeera era mwetegefu okuweereza nafe. Mbanjulira omuwanika naye nga tasobodde kujja oba twamulese. Nakibugwe Flavia waali olw'okuba naye tatuse naye nga waali ajja kuba yeyanjula ku mukutu abali ku mukutu. Era naye mwetegefu okukola naffe. Mbanjulira owamawulire naye mulondo omulangira mulondo Jimmy. Omukwanaganya omukwanaganya wa fenna. Sava Buyondo. Sava Buyondo ne talabiseko naye nga mwetegefu okutambula naffe. Ne mbanjulira Sava Kunzi. Namwogeddeko dda Sava Kunzi. Era yatandikirawo okukola ogwa Sava Kunzi. Era omuwadde okukola bulungi. Mwetegefu okubeera naffe. Naye era naye ali bweru. Naye omulangira SK Ndawula. Akakiiko. Oba akakiiko mbeere nga abeeteekera ekifaananyi naye nga muli ku lutambi. Bano abakakiiko akakulembeze akeesaza Busiro. Kuludda lulyo olulangira Youth Network. Obubaka bwonna bukwatiddwa.